Lelo katusome ku ddagala lya magezi. Tusome ku ddagala lya magezi. Ebiseera bisinga osobola okubeera ngo oyina omwana ng'ogamba yerabira byasoma mu kibiina. Naye obadde okimanyi kino naawe omuntu omukulu oba abantu abakulu gamazima mwetaaga okubeera n'amagezi mu dduniya ya Mukama muno mu kigambo ky'okukola. N'otegeera ti nno gamazima we nkwata ssente we ziti ne nziteeka wano nsobola okufuna ssente ate empya n'enkadde kye bayita amagezi. Ebiseera bisinga buli w'obeera nga oyina amagezi okulaakulana nnyo era buli w'obeera nga oyokya mu bwongo bwo bakwebuuzaako nnyo era bagamba kugenda owa gundi awumwebuuzeeko agenda kubeera ng'akuddamu olw'ensonga ayina amagezi nga y'omuntu. Y'ensonga lwaki leero njagadde tusome ku ddagala ly'amagezi. Mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliroledde the bedroom teacher. Muganda wange obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bwebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Tugenda kusoma kye bayita eddagala ly'amagezi. Terisosola mwana muto oba muntu mukulu kuba naffe abantu abakulu twetaaga amagezi okumanya. Waliwo olumanyo lwe bayita olumanyo. Ogenda funa olumanyo ofune ekifumufumu kikufumu kibenga kikulongoosa obwongo bwo ofune kannateerabira. Bakayita kannateerabira. Muganda wange w'obeera nga tokamanyi kabuuza omuntu omukulu ajja kubeera nga akakunnyonnyola bakayita kannateerabira muganda wange nako obeere nga okafune ofune ne birooto ng'osobola okuloota n'omanya ti nno gamazima kintu kino kifu oba kino sigenda kiyingira nga kyo. Muganda wange w'onooba obifunye ogenda kuba muwanguzi ku dduniya ya Mukama muno ogenda bikola otya? Muganda wange osobola okubifuula powder obifuula powder obirirenga ku mmere w'onoobiriranga ku mmere bigenda kuwawula obwongo bwo obeere mugezi mu dduniya ya Mukama. Ne waba mwana osobola obimuteera ku kyayi n'abeera ng'abinywa nawe omuntu omukulu n'obeera ng'obinywa kuba ebiseera ebisinga abantu abasinga temumanyi omuntu nga mugezi. Muganda wange nkujjukiza asobola okumanya ti nno wensubula kasooli ngenda funa biliyoni ne biliyoni ate gwe n'osubula kasooli n'agaana kye bayita olumanyo n'ogamba ayo sigenda gendayo waliyo ebizibu eno ngenda gendayo eno tewaliyo bizibu oba eno bizinensi guno omulimu gwo ngenda gukola sigenda gufunamu bizibu. Naye w'obeera nga gamazima nga toli mugezi nga gw'omuntu ojja funa ebizibu bya dduniya. Bannange tufune ku ddagala lino libeere nga lituwanguya okubeera nga litugogola obwongo bwaffe. Nkujjukiza nti oluddagala lya mazige kikyala nabagamba ziba ennaku bbiri ng'esamulanga mu Nyarwanda lisereza telikaliza liwuwoomya n'okubugumya lirwanisa n'oleza infections lyongeza appetite. Eddagala ly'amanyiga ekisajja muzina kya luzina nozina nebakaita omuzinyi. Muganda wange ntunda ebizigo ebijjako ogundi ntunda ebizigo ebitereeza olususu n'obeera ng'ekyana ekito ebyerusa. Muganda wange n'ebitereeza skin yo n'ebeera ng'ebalansinga. Naawe owannakyo ng'oyagala kujjako mbalabe oyagala kutereeza olususu luveeko oluyinja gamazima nalyo ebizigo ebyo nabyo mbitunda. Muganda wange ntunda bu oyiro. Oyiro ono abalansinga olususu ajjako obugalo bwakona. Abantu bangi gamazima mwesize ebizigo n'ebibookya. Abalala gamazima obugalo bwammwe bulinganga omukazi akutte manda ng'era w'omulaba oyinza okugamba gamazima yavuddeyo tanaabye manda g'ate ge yakuttemu naye ng'ate obugalo bwe bwasirira busirizi n'ebigere bya wansi n'obukongovule gamazima nga bya bulaaka ate n'omweru n'obwebuuza kiki ekizigo kimukolesa ki. Funa ka oyiro kano kabeere nga kasobola okubalansinga olususu lw'okaggirako sabuni tunda ebizigo by'obukobeera nga tebakuzinira bwereere abakazi bangi babazinira bwereere omusajja n'abeera nga gamazima takawawadde ekikumi era ntunda muganda wange eddagala ly'okuweebwa. Mulimu abantu gamazima nga okuweebwa kamwe kwa mbirigo omusajja n'omusaba ssente n'omusaba gamazima n'atandika okubeera nga yeebuzaabuza n'omala n'omwezi mulamba oli mu kusaba mitwalo ebiri osaba mutwalo gumu osaba mitwalo esatu naye ng'omusajja zimulemye n'okukuwa. Muganda wange tutetenkanye tulabe nga tufuna eddagala lino nebenga lisobola okutufunira abasajja abasobola okubeera nga batuwa abasajja abagagga abasajja ababeera nga basalawo nga bo mu mutima gyabwe ne babeera nga batuwa eddagala ly'okubeera nga tebatusunira bwereere. Eddagala muganda wange lisika ebigaaga eritereeza akabina eritereeza ebbeere eryagwa. Muganda wange eddagala erijjako mugaba ntusangibwa kitende ku lugudo lw'entebe gwe ayagala okukomyawo omwagalo woozibe ennaku mukaaga ng'omwagalo wo bwakomyewo era muganda wange
ntunde dagale spalo kukugwa ya garo kuroku ingomu agaro awa abelenga akwagala eranga musachi muganda wange nalio nditunda tusangiwa chitende kulugudu rwentebe tukula ku bedroom issues zizo na akume atakumi na mpera tusangiwa chitende kulugudu rwentebe tukula delivery monsi yonna. Bobanga oli Bulaya basobola okukolera delivery era bobeera nga oli Uganda naye bakolera delivery mu nsi yonna bakolera delivery DHL etambuza eddagala Skynight etambuza Post etambuza mumu abantu abali mu Europe abantu abali mu nsi za Buwalabu nawe abali e Uganda akumi atakumi na mpera.